Omanyo kuomesa Uganda. Walio omeseza kwa Uganda. Sawula. Leo tugenda kuomesa Uganda. Maulana and Reign. Omusoyi Soyi. Kasaza wengali. Wapa sebo. Laga abantu be masaka kumaria fulanti wakenku kamu kuomesa Uganda. Sima. Chite munti Uganda ruomu. Uganda ruomu. Gamba nti we wawo. Chinde mnyo nti we wawo. We wawo. Mkutani sebo enti. Sebo. Ngomu ogezi. Mkulaba. Nienda kutayewa nkulisa yewa neba zagien tusako umumwa. Umumwa. Malaya bamwe bazagia tusako ochi. Bamwe bazagia. Teka sozo kashwa luga. Yesu kawaka. Bamwe bazagia. Mbule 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 mbule. Uganda lugazi. Lugazi. Nsolo kwa gire nyuku tuwe chigambo no kukugazi. Mazima. Kati gazi ya nti mau. Maulana. Era gazi ya nti mau. Mauwe. Era tu gazi ya nti mau. Mauledi. Kati gazi ya zabaganda amata. Amatama. Amatawa. Kati gazi ya nti amata. Amatari. Baka papa. Baka gazi ya nti amata. Amatawa. Wow. Amatafali. Emali. Hunter. Exactly. Akagali kaomu. Neta sebo. Teleza muko. Juki la kaba kafunde. Kaba tekachi alika gabi. Kaba kachi. Kaba kachi. Oguga. Baga mati akasura kwa kaomu. Nanti kaba kafu akasolo. So baga mba akasolo kakozeji. Kaoma. Chitu. Samwa kasikza sadu pema mapendo sime mpolo kwa mayedembe. Maden sabam pome semu na Uganda. Uome sabam. Abadi sa uba njokere komu biafayo. Nine bibuzo bie. Oyaga loko gira komu biafayo. Uome sa Uganda ne Maulana. Kaya. Kama tiwe wawo. We wawo. Chide munyonti we wawo. We wawo. Kasozo wengabi. Esebo. Olulimi. Esebo. Chechi yungo. Echi koze sebwa okutestinge chintu. Oba chiwoma. Oba chikawa. Dinawe. Ukomba kubuzi. Enyindo. Omanyi chino chigai chesiri waza. Chini chimaulana. Maulana. Maulana haba yesiri waza. Ekoze sebwa okuunyiriza. Echi oba chiunya. Oba techikola chini. Oba techiunya. Amaso galaba. Siwa chiri. Amatune kakula chini. Nekawa chari kuzo. Tuweyo omugaso okuletera olulimi okubwe wenkizo ku bitundu ebirala. Mugaso jogo. Chogere, chogere woli mukazi mekete. Okulye mere. Olulimi lwankizo. Singe nyindo nama. Yajifula olulimi okubwe wenkizo. Sewa Soyi Soyi. Aha. Olulimi olwo. Aha. Era tusobola okukozesa mukutabula mu buugi. Wobuji wobutamu za lulimi. Hey! Hey! Obwote na usani. Awaita chitegende, chitegende. Mbade suna chitegende. Hey, utawula mubuji, no ya wakandida. Utawula mubuji, no ya wakandida. Utawula mubuji, no ya wakandida. Utawula mubuji. Senao. Tuwe chikache ndurunga tebajidu kilira. Kajimani. Kwewe kubidu wanga tebajidu kilira. Kato kempo zinge, wawola wa VDN, onduro jimani. Jibata du kilira. Na magamba ndika saja meketre. Chitufu. Na sukuru mamukuwa meso Uganda. Sewa Soyi Soyi. Aha. Ndurweyo. Aha. Isomolo kubera. Uchia uchia siri waza Chua uchia siri waza Gana mukatidi Okona Ita wakasangi. Wakasangi. Yoweri.
Mukama yatonda. So Soyi Soyi. Aha. Endure ebiseera ebisinga. Ekubibwa nga agikuba. Aha. Amwatakinze nga waliwo enzikiriganya etuukizibwa. Amwatakinze. Owazeeko n'ekigaana. Wamukyala mmekete. Okuwaga wagoba obatisa. It's like try and error. Oh. Enduru nga tebagidduukirira. Aha. Kanyago. Aha. Kikubewo. Komawo bubonero busatu. Bayachi. Eyinza okubeera nga mulungi. Abayinza Uganda balina obuzibu ku kimkimu. Tata gamba nti weewaawo. Weewaawo. Ndi. Omusajja lwasimbe vivi. Ndi lwasimbe vivi. Nili okufukamira. Vivi. Gogobera. Ndi lwasimbe okusimbe vivi. Ndi lwatusimbe vivi. Simbe vivi. Osimbe vivi. Gansaba ku Mukama Katonda. Gusaba Mukama Katonda. Wekwa Mukama. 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 Ozeke uwo ngo muntu. Yeah. Wanga ondabikiro li mufumbo. Dingo ifuta mbyamu kama no simbe bibye dan. Kashaga la koge. Osime ro kyali mukana. Bona inempi. Ne Dubai. Ah no kwa simbe bibye. Kamba dange mureke afimbe bibye. Damenye tagweze nkubuli. Gali, ya gweno saidi ye. Mbuguza ya mami uno. Tata gamba nti we wow. We wow. Ngoje kwa kulia, okunywa, okunune biwomo bebi kawa. Tuweyo omugaso gw'olulimi omulala. Omugaso gw'olulimi. Komba sukari. Sukari alimbi uomelila. Agwe alimbi uomelila. Omugaso gw'olulimi kulaba weekombe kikola ekikunyumira. Nina ensonga lwaki nkubuuzizza. Amulonzeemu. Kasaza w'engabi. Kasaza w'engabi. Kasaza agenda kwogera eky'obusiru. Omugaso gw'olulimi. Omugaso gw'olulimi. Mujje kubala osoma Qur'an. Ube bitabe byenjawulo. So olulimi osobola okukozesa okusonga. Okusonga. Jawe. Gw'osongesa olulimi. Mujje kubala okusonga songa. Sawa musayise kino bana kyo kiyise mu luzungu. Kiyise. Etanga can be also used as a drilling tool. A drilling tool. Fake water. Like that. Omone lomusatu jamu saidiye. Awumu wadi. Tumuzi kene muhanji. Omanyi tuwa mumanyizi. Alex muhanji mekete. Shigata. Ziye bosi wawo. Banadini mukama. Esimu. Sime chidi. Esimu. Echigata ava wagizi guba mupira. Esimu. Sime chidi. Wechisimu. Echigata ava Uganda guba musayi. Chechi gata bagalana. Omukazi no musa. Chechi bagata. Musai. Na muhanji. Peter. Alex. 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 Mpeta uliomu haba na iye. Tinda kwa hali wawa na bagalana bali uda. Nga bali. Bali uda. Bali ka. Kali. Chechi bagata. Bana. Baba inanguo mwana. Mwana baso uro bagata. Alex, tuweyo tovayo, tuweyo echiyungo echigata abagalani. Echiyungo. Echiyungo chechi. Jointi. Echigata. Engalo. Alex. Echidana. Motoka wasoro kuwe rabu wa muu. Kale. Wasoro kushia ringa simanyi kolo geje awaka. Kankole buwenti. Alex Muhanji. Chechi gata pulimu ne Alex Muhanji. Uchodonje. Pulimu nye mkazi wa Alex Muhanji. Kusa kansala mungu. Njaka lote mchine wangu nilobone lusatu.
Gama tuwe wao. We wao. We wao. Rebeka kadaga yako we mbuzi. Bila tazidia. No kuziru na tazaga. Tuwe yeso galwaji. That's what you want. Talunda. Luachi kadaga yako we mbuzi kuka kwezi. Taina waziru ndina. Kutaka kadaga yari na. Is my all access. Oh, Allah mumu zemirembe. Nuzi na clip baju kula chadi mulam. Allah mumu zemirembe. Bobby, I'm so awful. I am not a man. Mwuzani ya singa. Ata wajisusi zabona bantu balungi actually. Na hebu nobwana. Teba singa mariachi. Tunga antuweloza ba singa mariachi. Singa miya babamu singa. Mbona balungi. Na enze nebu uza embuto chikache ezazala banaba. Hey, base saa. Nadala Reign, base saa. Bali talented nyo nyo. Nenga bantu balungi nyo. Komedi story ya manji. Sima nyo ba unogai singa ajukula na ajufulanga franchise. Yani kwaze msene mpitirivu. Na hii kati akola sente nyingi kubanga abeda ajitambuza from one district to another. Oo, so chakola afuna, Au chakabinyo. Beba ba soyi soyi ba fe. Kansubile na woize mwoku soya soya. Thanks for watching. We shall see you in the next video. Peace.